olugendo olukakata ku oyo yenna alina obusobozi, olugendo olujjudde okusaba, okwebaza n'okwegayirira Allah n'ensonga endala nnyingi. Tufaayo nnyo okutuukiriza ekirooto kyo. N'olwekyo tukyusizza endabika yaffe okuwe bajjajjaabe agezaako okubayunga naye nabo bakola kaweefube w'amaanyi okubeera nga bamwebutulako. Agenda maaso agamba wa uhsinu ilayhim, aya wali wetandikira wa'budu llaha wala tushiriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba. Allah jalla jalalu amala okulagira okuyisa obulungi abazadde ababiri, wa bidhil qurba n'alagira okuyisa obulungi ab'eŋŋanda. Kati ono agamba wa uhsinu ilayhim, ngezaako kaweefuba okulaba nga nnongoosa gye bali, wa yusiuuna ilayya, agamba ngezaako okulongoosa gye bali naye embeera bo gye banteekamu, wa yusiuuna ilayya, naye ate bo bagezaako nabo okulwana bampise bubi. Awo nga tuyimiridde omuganda wange ali ku mukutu guno n'atuwuliriza, olwanye nnyo okubanga olongoosa eri ab'eŋŋanda zo. Ekituufu bo bakuyisizza bubi, mu kuyisa obubi basobola okuyisa obubi biri kawuliya nga bakuyisa bubi na bigambo oba na kigambo kyonna kye baba boogedde. Siriki yali ku mukutu guno atulaba n'atuwuliriza. Olunaku omu ku baganda bo lwe yajja gy'oli ng'ekimuleesa atidde ebibonerezo ebiri ku yenna anaakutula oluganda, najja gy'oli mu butuufu n'omugayaalirira, obudde n'otabumuwa, n'otamuwa biseera byo, mu butuufu oba okutudde oluganda. Naye ng'olukutudde bili afiali, ng'olukutudde na bikolwa. Kati bala bakutula eŋŋanda z'abannaabwe mu mbeera y'obbayisa obubi. Ku paati eno we tutuuse mu hadithi, ono alongoosa gye bali ate bo wayisiuuna ilayya, ate bo bampisa bubi. Ekyo tukirabye abantu bwe bafuna Allah muganda waabwe gwe yasaasira ne tumulabamu elementi y'eddiini
yakwonoona. Muganda wange eddiini simwonoona. Gw'okiraba muli bw'okisika eddiini bw'eneeyonoona omuntu abanga ensi eneebeera etya. Tubadde tumanyi nti obuddukiro bwonna kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilma'ruufi wa tanhawna 'anil munkar. Tubadde tumanyi nti kuntum khayra umma, mwe ekibiina ekisinga okuba ekigunjufu, mwe ekibiina ekisinga okuba ekirungi. Ekyagibwayo eri abantu bonna abasigadde mu Bakara Allah n'abagamba mwe ummatan wasata litakunu. Mwe ekibiina ekyomumakkati era kibeerenga kibiina mwe kibiina ekijulizi ku bonna ebibiina ebisigadde. Naye bwe kiba nti kuntum khayra umma, muganda wammwe avuddeyo alagira empisa ennungi n'okubalagira abange senga jjajja kojja, abange Allah alagira kukola kino talagira kukola ekyo, abange tuleke kino tuwone ate tukole kino tuwangule. Bangi bakutudde eŋŋanda bannaabwe nga bajjidde mu elementi bwetyo baganda baabwe ne babayita ab'olugezigezi mu ddiini, ne bagamba ng'eddiini bwe yaboonoona. Abange eddiini si kwonoona. Muganda wammwe ono alwana okubeera nti alongoosa gye muli, naye mmwe mukoze kinene okubeera ng'ate mmwe mumuyisa bubi. Kati ekyo Nabbi sallama kyagezaako tutegeeza mu hadiifu eno. Ono eyajja gyali agamba Nabbi sallama ebigambo bino nongoosa gye bali, naye ate bo balwana nnyo okubanga bannyonoona. Ne tugamba okwonoona okwo tusobola omwonoona, tusobola omuyisa obubi nga tukozesa ennimi zaffe mu bigambo, naawe genda ogaziye. Luli wali okyali bwoti ng'oli muntu, naye kati munaye kase wayingiramu ebyo ebyeddiini, ate gwe obugundi busalafu bwakonoona n'ebirala. Tugamba abange ebigambo ebyo si birungi kubikozesa eri baganda baffe abavuddeyo, batuyambeko okubeera nga tukola ebyo Allah jalla jalaalu byayagala. Ng'ekibakozesa ebyo balwana batereeze eŋŋanda zaabwe. Tolaba jalla jalaalu bwe yalagira abange mmwe abantu, abange mmwe abakkiriza, ku anfusakum wa ahlikum naara, abange mwe kennyini mwetaasi, mwe kennyini mwekoleko kaweefube, mwe kennyini mwetereze mbitegeeza eddiini. Wa ahlikum naara, abange temulekangayo abantu bammwe bategeeza jahannamu. Kati bano bajja gye muli nga baganda bammwe babategeeza abange okuwona jahannamu, abange tulina kukola bwe tuti. Ffe ne tubaddamu ebigambo ebitawa ssanyu. Ongobanga mujja nayo naye nga muganda waani yamuddamu ebigambo ebifaanagana bwe bityo. Abalala bakozesa bikolwa. Muganda waabwe agezaako okubaako kyabagamba mu mbeera y'okwagala okuyunga oluganda, abantu ng'olaba bamudduka, ekyo kikolwa. Abalala nga bakwata ku matu nga bw'olabye enkutteka, tulaba kavidiyo ako, toŋŋamba oli n'akwata ne ku matu ng'alaga ki kyategeeza, agamba toŋŋamba, saagala na kuwuliriza bigambo byo. Ensonga eyo gwe weeteeke mu ttuluba eryo nga gwe okola ebyo nga baganda bo bakuyisa mu mbeera efaanagana bw'etyo. Mu butuufu naawe ng'omuntu oggwamu amaanyi era otandika okugamba oyo baaba sikyadda wuwe, gwe nabadde nninaku byentegeeza, gwe nnyinnyonnyola ensonga yange, baaba nnyinamu embeera ennyize, n'akwata ku matu nga tayagala kuwuliriza bigambo byange. Kati onannyonnyola Omubaka sallama amugamba nongoosa gye bali naye bo bampisa bubi. Agera maaso agamba takomaawo, wa ahlumu anuhum wayajhaluna alayya, agamba ngezaako okubanga mbakwata mpola, ngezaako okubanga sibaleetako bbugumu, mbakwata mu mbeera esinga okubanga ya buvunaanyizibwa. Wa ahlum anuhum, ngezaako okubeera nga mbakwata mpola. Kino kiva mu bukwata mpola. Agezaako okubeera nga abakwata mpola naye wayajhaluna alayya, agamba naye bo bamboggokera buboggokezi, banneekaanya bwekaanya, bankangukira, byonna binnyonnyola kino. Atuwuliriza omulungi, weegendereze muganda wazze gy'oli n'obu
naye baaba teekawo muganda wo yenna oba ssengawo bajjajjawo n'asitula eddoboozi n'akukangukira yani n'akukambuwalira genda lugenda ite mwagala kukola juzi wano mutowo yaŋŋamba allah mutuufu obeera gwe nga gwe bazeemu enzira mwefaanagana bwetyo nga gwe bakangukidde ekituufu nga kyaddala oyinza obutadda waabasengaawo nga yakuzzemu ebigambo ebifaanagana bwe bityo so tubadde tusuubira yandikubuuliridde oluvannyuma lw'okuba nti akuyambyeko kisooka kwebuuza akulekedde baani ye muganda wo watasobodde kukuyambira maadhalika nga ayina istitwaa ayina obusobozi obukuyamba naye nakangukira ng'akwekaanya tekiyinza kulekawo oluganda okuggyako nga lukutulwa kati bino gwe byobadde oyagala okubuuza n'ono yabibuuza fe olwaleero ono bye yakabuuza bye twakasomako mu eno hadithi gwe siriikirira ddala oluganda luba lukyaliwo awo gwoba wabitadde dda tuyinza n'okunoonya mu bino gwe byakutuza oluganda mu hadithi eno nga gwe toyinaako yadde n'ekimu wabula gwe kikyo kiririddawa kasita wamuyita ku mukolo n'atajja basi oluganda ne lukutuka naye ono ebigambo byayogera byonna binene omanye ekitegeeza okujja eri omuntu ng'oli mwetoowaze naye n'akukangukira obadde ogamba ki baaba nze mbadde ŋŋamba nafunyeyo ka bizinesi kenjagala okukola naye kabulamu emitwalo nga5 n'osooza n'okusooza mbadde mmanyi oyina nekyoŋŋamba nviira nze nnyina n'ebizibu byange mu kukola kw'abalema ebigambo ebyo no byategeeza omubaka ajja eri baganda be nga mukkakkamu mukwata mpola gye bali abawa ekitiibwa kye nga baganda be naye bo ne bamuvoola wayajahaluuna alayhi bo ne bamuddamu nga bwe baagala ne bamuboggolera nalwo olulimi lusobola okunnyonnyola ekyo bwe tusirikirira muganda wange gwe ababa obakwata otya toyinayo muganda oba osirikirira ng'owuliriza ebigambo bino ng'ekyamukyawaganya naawe si birala naye embeera gye yagirangamu ey'obukkakkamu n'obuntu bulamu gwe n'omuddamu nga bw'oyagala mu mbeera y'okwongerako ebigambo ebimukkakkanya n'ebimuba nti essuubi limuggwamu allah faqaala nabbi sallallahu alaihi wasallama amala okuwuliriza statement ezo ono amannya agaasirikirwa bye yamugamba faqala nabbi sallallahu alayhi wasallam kyava muddamu n'amugamba la in kunta kama quluta yamugamba nti la in kunta kama quluta ddala bw'obanga bw'ogambye nga bwe kiri oba bw'obanga bw'ogambye nga bw'oli kiki yali amutegeeza yamugamba bw'obanga bw'ogambye nga bw'oli allah kikyategeeza bigambo bino byazza mugamba ngezaako okulongoosa gye bali ngezaako okubayunga ne bankutula ngezaako okulongoosa gye bali bo ne bampisa bubi ngezaako okubakwata empola n'okubawa ekitiibwa bo ne bankangukira ne banjeregerera ne bamboggolera nabbi yamuga bw'obanga bw'oli nga bwe kiri yani bw'obanga bw'oŋŋambye mu nzivuunula endala nga ddala ebyo by'ogambye ddala by'oli ddala wabibakolera ab'eŋŋanda zo yamugamba nti fakaannama tusifuhumu alimalla yamugamba kale n'olwekyo tusifuhumu limalla olinga abayiiridde olunyata luno bwe baali bannyonnyola mu hadithi eno mu riwaya ya muslimu ye yalaga gaba manda aramadi yamugamba olinga abayiiridde amanda kati gwe ddira essigiri gye wakumye ekutta obulungi etuuse ku levo etokose emmere ne tugamba emmere etokote sigiri eyo eba ekutte bulungi kati situla akasigiri ako okayiire mutabani wo oba muwalawo enduulu n'emiranga eginaabeera awo ye muntu ayunga ab'eŋŋanda ze ne bamukutula ye muntu alongoosa eri ab'eŋŋanda ze bo ne bamuyisa bubi ye muntu akwata empola ab'eŋŋanda ze bo ne bamuboggolera ne bamukangukira yamugamba bw'oba olinga bw'ogambye nga ddala ebyo obikola yagamba abo nno ka annama
yagamba abonno kyoba okoze obanga abayiridde olunyata yani obanga abayiridde amanda agacyamusa obulungi ag'essigiri n'ogakwata n'ogayiira omuntu bane ekyo nno nsonga nnene olaba kanda limu bweriti ng'ate terikugwiridde lyonna naye ng'okutteko kwati Allahu akbar obulumi bw'owulira weeteeke mu mbeera efaanagana bw'etyo muganda wo yalongoosa ayunga gy'oli n'omukutura akwata empola gwe n'omuboggolera obeera mu kifaananyi ekifaanaganako bwe kityo ebyo nno byonna okujja mu hadiisi eno kulaga bukaawu kati ekyoledde kiba kibonerezo nga tonnafuna kiri kyakhira ekyo kiba kyokka kibonerezo okuba nti omuntu abanga akuyiridde olunyata era muki kye tuyigamu awo wokka nga twakayimirirawo tulaba nti abangi omuntu okuyisa obulungi amuyisizza obubi kyekisinga obulungi tukiyiga mu hadiisi eyo nga tennaggwayo gw'olaba agambye bali abakolera ebirungi bo ne bamukola opposite n'olaba nabbi sallama asigadde amugamba nti bw'oba ddala olinga bw'ogambye nga obikola yagamba abo obanga abayiridde amanda goloza ati yamugamba nabo baveeko ffe olwairo oli kyayagala okujja mu seekawe era oli omulaba ng'afunzizza seeka amubuuza seeka ngezaako abantu bange obbayunga nga bwe mutugamba naye bo bankola bwe bati ne bwe bati ebigambo ebyo biraba muganda wange ampuliriza kati n'olwekyo bwe kiba nti omubaka si ye ansa gye yawa tolwananga muyisa bubi okulwana ennyo muyisa obulungi abange onooba okoze amakula onooba okoze ekyettendo onooba okoze ekyebbeeyi biidhinillahi agenda mu maaso nabbi sallallahu alaihi wasallam bw'amala omutuusa ku nsonga eraga nti oba obayiridde lunyata n'amugamba nti wala yazaalu maahi zahirun alaihim madumutu ala owulidde wakitiibwa Allah jalla jalaalu ebirungi bye gye bali gwe byobadde olowooza nti babikolera wakitiibwa Allah si waakulekayo kuwa birungi wakitiibwa Allah si waakulekayo kuwa baraka mikisa wakitiibwa Allah si waakulekayo kubeera mu nsonga zo ebbanga lyonoomala ng'osigadde ku bigambo biri byogambye byobakolera nga bo bakola opposite wamma gwe bwe kityo bw'okola kayo kuwa birungi tajja kulekayo kuyingira mu nsonga zo gwe zobadde olowooza nti oba oliawo Allah ayisizza kuba Allah tajja kulekayo bikolera ebbanga lyonoomala ng'oyunga oluganda lwe luliwa luno olw'okuyunga nga bo we balukutula olwo olw'okulongoosa gye bali bo nga bakuyisa bubi oluganda olwo olw'okubakwata empola nga bo bakuboggolera kati amugamba wakitiibwa Allah tajja kulekayo kuwa birungi na kubeererawo mu nsonga zo gye bali gwe byobadde olowooza nti be balina bikolera ebbanga lyonoomala ng'osigadde ku nsonga y'okuyunga oluganda kale n'olwekyo abalungi abatuwuliriza nkukubiriza nga neekubiriza biidhinillah bannange tunywere ab'ebitiibwa tugende mu maaso biidhinillah nga tweyisa bulungi tugende mu maaso nga tuyunga eŋŋanda zaffe bino ebintu by'okulowooza nti ogenda kujja eri omuwalimu agambe nti atakuyunga naawe tomuyunga abange sinjigiriza ya mubaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam wabula enjigiriza ye kutulaga akuyunga si gwate oyina okuyunga lwaki otobati kale oyo tuba tumuyina mu ttaano wabula twagala ono akwesamba nga bw'olabye mu bigambo mu hadiisi eyo gwogezaako okulongoosa bo bakuyisa bubi oyo gwe twagala olemereko yenna anaamulemereko Allah waakubeera mu nsonga ze ate bano baalemerako bo nabo we bataalabuke kulongoosa balongoose nabo bayunge munnaabwe asazeewo bayunga abango abo alimalla abo bagenda kuba balumbye ekitalumbika lunyata
Wakitiibwa jalla jalaalu abo yabawaayo baba bayiriddwa olunyata. Yaani onoogenda okwetoloola olunyata automatically totusumbuwa. Kkiriza oyo abeera jahannam. Bw'ogenda okusima ekigambo ekyo alimalla kiki ekitegeeza munda muli takdiruhu ojja genda okusanga nga bwe tukikubaganyaamu ebirowoozo nga bwe tukipimapima nokigattagatta abange nga nnyini kyo kimusindika mu jahannam, olunyata lwa jahannam. Kati n'olwekyo ab'ebitiibwa nga tonnasindikibwa mu jahannam, kkiriza tuyambagane ffenna awo yakitiibwa. Yunga nnyunga oluganda. Lwaki muganda waabonaabona ng'omutwalo ssulo ogulina okoze kya bbeeyi kya ttendo yambyeko egitegeeza okuba mikwano gyo, naye obadde omanyi nti muganda wayina enkizo esinga eya mukwano gwo. Ebbanga lyamala nga muganda w'oyo azzeeyo n'ategeera Allah jalla jalaalu amarana ayuswale yatulagira tuyunge oluganda lwaffe. Naawe muganda w'omulala naawe n'otegeera kyekimu nga kuyunga luganda ffenna abange kyetwekutteko emikisa okwesiima mu bulamu bwaffe n'obwekika kyaffe bujja kulabwako. Naye olwaleero ebika bingi bikutuseewo ng'ebi bikutuddewo akuwaalo bigambo. Senga omwana aleeta ebigambagamba senga yagambye taata ali kino, ne taata n'ateeka enneenya akhbaaru, n'ateeka enneenya mawulire, naye n'alumba muganda we. Ne kijjamu okuyuguumizibwa. Ddayo tunuulira ekyammwe biki ebibatabudde, biki ebyawudde bajjajjammwe, biki ebitalese bassengammwe bakitammwe nga bali wamu, biki ebitalese mmwe baana n'abazzukulu nga temuli wamu. Lwaki abange bwe tuvudde ku kutegeera obukulu n'ebirungi ebiri mu kuyunga oluganda tabweze. Sikoma bukomi awo, ate era bwe tutazzeeyo kulowooza nnyo na kweraliikirira abange iqabonerezo Allah byataddeko oyo yenna anaakutula oluganda. Kati ampuliriza omulungi yenna anaafuna takuwa okutya ow'ekitiibwa Allah ateeka okuddayo yeetegereze biki Allah byagaanyi nga mwe muli oluganda mu bye yagaana oddukutula, nga yenna aneetegereza ebyo n'abireka nga tabireka lwa kirala oli aleme kwekutula ku muganda we lwa butajja ku mukolo gwe. Allahu akbar. Ayunga oluganda lwa muganda wona atazze ku mukolo gwe kubanga Allah yakiragira. Okwesiima n'okuwona abange ebyabifune. N'ayunga oluganda alwane nnyo okuluyunga nga taluyunga lwakuba aluyunga muganda wayina ssente era ajja kumuyamba mu bizibu bye, naye ayunga oluganda kuba Allah alulagidde luyungibwe. Awo nno okwesiima kujja kuba mu bulamu bwaffe biidhinillahi taala. Kati hadithi yaffe ya mutafakun alayhi, hadithi yaffe eyo gye tutandikiddeko olunaku olwaleero biidhinillahi taala. Ampuliriza omulungi, ddayo weetereeze neetereeze biidhinillah, tulabe insha Allahu taala nga tugenda mu maaso n'okutereeza n'okufaayo ennyo ebitegeeza oluganda lwaffe. Era kyovula bannabbi sallallahu alayhi wasallam mu hadithi emu bwe yali era ayogera ku kuyunga oluganda yaluleetera mu nsonga zaalinga 5. Ensonga ez'ettaano ezaali mu hadithi eyo kkiriza tujjeyo emu olw'okufunzafunza biidhinillahi taala, olw'okufunzafunza ebiseera. Naye nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yali ayogera ku nsonga eyo yali yakuyunga luganda. Naye gye yasookera eno bwe yali yalaga ebintu byalinga 4 ne mugiramu ensonga ey'okutaano. Ensonga ey'okutaano eyo yeeriwa era yamaliriza awunzika nga alaga omuntu aneesiima n'okufuna obuwanguzi mu nsi muno takola kirala. Kiki yamulagira faliyasil, oyo nno takola kirala naye atuyambe kimu ayunge oluganda lwe. Abange twebuuza gwe oluganda lwe oluyunze. Bane tuddeyo tuyunga oluganda ab'ebitiibwa. Ensonga nnyingi ezitegeeza okuyunga oluganda. N'ab'eŋŋanda bannaye naffe tuyambagane ne baganda baffe. Lwaki muganda wavaayo okuyambako?
lwaki muganda wavayo n'atandikawo ka bizinensi n'akuteekamu nga gwe mutabani wa muganda we kuba oba mutabani we? Lwaki senga wavayo n'abaako n'akantu konna n'agamba mutabani wange ono ate gwe n'okola kyennyume muganda wange? Lwana nnyo olabe muganda wonna waakutadde abange lwana okulaba ng'otereeza butereeza musobole okukuuma oluganda olwo Allah jalla jalaalu lwayagala tuyunge olwo nno tugende mu maaso biidhinillah. Ab'eŋŋanda kuno kubeera kulabula gye muli. Bannange mujje ebyenfuna mubijje mu baŋŋanda zammwe. Bagenze mu byokweraguza ne bamaliriza nga babitadde mu baganda baabwe. Abantu bamaliriza bawonzeeyo bazzukulu baabwe. Irabiddwa nga mulimu gwe tulaba abantu ne batandika omuyita Kasiru mwana ali awaayiwa endusu amawulire ne gafuluma abagafulumya olumu nga bagayinako obukakafu ebyobugagga byabo baawongayo omwana ono ng'era bw'ogenda eri bannyini nsonga eyo gibabuuza ng'okusirika kwabwe kutegeeza okukkiriza amawulire ago. Kati n'olwekyo ab'eŋŋanda nga tetunnatuuka kukola bintu bifaanagana bwe bityo ebigenda okuleetera wakitiibwa Allah jalla jalaalu otunyiigira n'otugoba mu kusaasira kwe abange yenna ayagala riziki tamenyeka. Mubitegeeza okufuna riziki mubitegeeza riziki okuba ennyangu abange mulimu okuyunga oluganda lwe tuyisaako amaaso tuddeyo tutereeze. Bannaye bino binakuwaza ate nga bituufu. Lwaki muganda wo baabawo munnange gwe bw'abazze okunnyonnyola omuwalimu amunnyonnyola baaba nnemesezza ewaka naye nga lwaki baaba olemesa muganda we ewaka era ogenda kuleeta waani? Olaba muganda we ofaanagana mu mbeera efaanagana bw'etyo omulemesa ye waayise ewaka waawangaalira naawe ate bwe kinadda ku batali nga jjo mikwano ogenda girangira kyenkana ki? Togenda kumaliriza ng'olangira oyo mukwano gwo nga bwe nkuyamba obuyambi ate nno toli nnyonze jasi kyoli mukwano gwange n'ebirala kati ono muganda we ogenda mulangira otya? Kati bannaye tuddeyo tulongoose bannaye tuddeyo tuteeka amateeka ga Allah jalla jalaalu mu nkola ag'okuyunga oluganda olutuufu. Era mugenda kukkiriza biidhinillah oluganda luno nalwo tugenda kubanga insha Allah ebigambo bingi ebikyaliko naye mukkirize olw'emisomo emingi gye tujja tukoonako n'abawalimu ab'enjawulo bye banaaba bongeddeko tugende nabyo insha Allah. Era omusomo gwaffe nga bwe twagutongoza okusinziira ku bye tuzze tuleetako obujulizi mu hadithi biki ebiyunga oluganda biki ebikola bitya tulabika nti biidhinillahi taala tulumaliriza leero. Era mukkirize mu kulumaliriza tusembyeyo ebigambo ebigamba biki bye tulina okukola newankubadde twabiyitamu kukkiriza mbiddemu tuwunzike nabyo omusomo obulungi. Biki bye tulina okukola tukuume oluganda luno obutakutuka tuwone okubeera nti wakitiibwa Allah atuvunaana tuleme okubeera nti twekyabira akalimu amaggwa tuleme okubeera nga tugwa mu mitawaana egy'okkutula oluganda. Awalani butya bwe tuyinza okukuuma oluganda luno nga twalabadde ebirukutula nga tulabye ahadithi ez'enjawulo era nga tusembezaayo eyo gye twayagala. Lwaki twajagala abantu bulijjo beebuuza gwe nnyunga mpisa bw'ati amaanyi ng'ajjewo agasigala nga muyunga amaanyi ogalabye woogajja? Mbaka sallallahu alaihi wasallam amaanyi yagakuwa agakuwa atya? Ebigambo tubirabye. Kisookera ddala amaanyi gakuwa akakasa nti bw'obanga bw'ogamba nga bw'ekiri abantu abo obanga abayiridde olunyata obanga abasudde mu muliro obanga abayiridde amanda agookya. Ekyokubiri wakitiibwa Allah
tajja kulekayo kuwa birungi na kubeera mu nsonga zo boze babadde balowooza nti bwe bakwekutuddeko togenda kuddamu zifuna wakitibwa Allah si wa kulekayo zikolere banga nawe lyonoomala nga golemedde ku kuyunga aboyunga ne bakutula boyisa obulungi ne bakuyisa bubi bokwata empola ne bakuboggokera kati awo tugenda kukola tutyo okubanga oluganda ote tulukutula olufaanagana okuba nti lufaanagana bwe lutyo awalani ekisooka omuntu addeyo amanye nti okukuuma oluganda olwo ne lutakutuuka bino bye birukuuma ekisookera ddala kwe kukola omulimu guno ikhilasan lillahi ta'ala bannange yenna avuddeyo ayunga oluganda aluyunge kuba Allah yalagira tayunga luganda kuba gwayunga amuwa akasente bannayi babanze mwagala baba akola Dubai olwokuba kusindikira akasente ku simu golowooza okumuyunga abalala obakutule nga gwe omuyunga kubona akuwa sente tugamba kalla nedda yenna anavaayo ayunga oluganda ng'akikola ikhilasan lillah akikola lwa Allah yalagira ekyo kigenda kukuuma oluganda obutakutuka wamma gwe bwetyo bw'okola muganda w'omuyunze n'akuyisanga bw'akuyisanga okikola lwakuba Allah yalagira oba oyunga gw'oyunga kuba omuggyako akasente baba aweereza akasente ensonga ey'okubiri egenda okutukuumira ku nsonga y'oluganda obutalukutula abange taqwa Allah subhanahu wa ta'ala kutya Allah jalla jalaalu bane ekitegeeza taqwa kwe kuleka byonna Allah byagaanyi ekitegeeza taqwa kwe kola byonna byojje mu Qur'an byosanze mu njigiriza y'omubaka aqwalul ulama ebbanga lye bamalanga bakwataganya byonna bw'okola n'oteeka mu nkola abange tugamba eyo ye taqwa era mukirize usikum bitaqwa Allah mukirize maramiro okumutya Allah alladhi amarana ayusala oyo yatulagira okuyunga oluganda oyo yabalagira okuyunga aruhama ku mwenganda zamu bwe tunavayo Allah ne tumweraliikirira ne tumutya abange kigenda tuyambako kuuma oluganda lwaffe naye abange entya yaffe taqwa yaffe eri Allah abange nafu kyovula omuntu akutula oluganda nga tafuddeeyo nti singa tatya Allah mu kuyunga oluganda wakumuvunaana kati oli ye naakutula oluganda nga tatidde nti waliwo agenda omumuvunaana era oli naakutula oluganda nga talina ssuubi lyagenda muwampeera olw'okuyunga oluganda nga si kirala yejja n'obujulizi twabulamu ensonga ey'okusatu egenda otuyambako okukuuma oluganda luno lwe twogerako ab'ekitiibwa abange y'ensonga ey'okuwaŋŋana obulabu alihiba okuwaŋŋana obulabo hiba omuntu naawa munne akalabu ako kagenda tuyambako okunyweza oluganda wamma gwe mu baganda bwe booyina ojja otutegeeza nnyo ng'ekika kyammwe bwe kiri ekinene bana ekika kyaffe kigazi bana ekiyita oyinza nakimalayo weebale naye tubuze ekika ekyo ekinene ky'oyogerako oyinayo b'otonera obulabo ng'ekigendererwa kunyweza luganda luno butakutuka kati abange tuwaŋŋana obulabo obujulizi kwe buli ku nsonga eyo tahabu abange muwaŋŋane obulabo hiba muwaŋŋane ebirabo tahabu mwagalane babawo kakike wali omutonedde naye ng'ekikamutonyesa ku kwagala ng'ekinava mu kwagala otomatikali muba mumaze okusiba enkokoto muba mumaze okusiba bbiimu ey'amabulooka gano obutatambula yaani amabulooka muba mugataddemu seminti amabulooka go ge mutaddemu seminti obutava mu layini kizzeeyo ku kifaananyi ky'ekika kyammwe oba omaze okuteekawo embeera enyweza oluganda ddala senga we gw'okutte n'ogulira shariya n'ogimuwa senga shariya yiiyo nga togimuwadde kuba naye akuwa ekyo otomatikali senga awo newaba yakukyawo emyaka n'emirala asooka kirowoozaako bw'aba nno nga naye ebyamukukyayisa nga si birala atayinza okulowooza k'omuwadde ekirabo ate omulogeramu kati ze embeera ezirimu ezitwewuunyisa eziri mu famire kati mbwolwampadde ebbanga lye tumaze emyaka 8 tetukolagana kati mbwampadde shariya eddoga alitadde omu bwebuzibu bannanga ab'eŋŋanda mutuyambeko bannammwe oluvannyuma lw'okuwuliriza omusomo guno oli bw'akwata akalabo akawe muganda we nga kyanoonya kunyweza luganda bannange mutuyambe obulabo mu bukwate
bona osubira muganda wo okuloga nga tunaaba twonoonya oluganda lw'ekika kati atuwuliriza n'obulabu bujja tuyambako okukuuma oluganda olwo gwe tolaba jjajjaawo ekimukwagaza era bw'aba ayogerera mu bazzukulu abalala ensonga yagiwanga agamba muzzukulu wa gundi bannanga omwana oyo omutonzi amuwa emikisa obadde okimanyi nti muganda wo okukusabirako tekiri otomatiki okiraba bwe kiddayo okulaga nti omuntu yenna ebbanga lyamalanga mugabi teri muntu asabirwa bitonde bya Allah nga muntu mugabi olabye mukuwa obulabo yani mukugaba bwe kukuleetedde oluganda lwo nga kifuutuka mu yakusabira omutonzi akongere ate otomatikali nga n'okuyunga oluganda kyo kyennyini kigaziya riziki Allah naye ffe tetuvaako kantu ashuhu we twayitirira omulugube wali bokhulu n'omululu tetuvaako kantu tolaba jalla jalabu yali ayogera ku bakodo ki ekigaana okuba mu b'eŋŋanda zo n'obawaayo ku bulabu akalabo bannange tekayina we bakawandika nti kayina kuzitowa ki hati olaba oyinza kukwata bukwasi buswiti bubiri n'obuwasengawo ekyo kyokka ne kimuleeta akamwenyo mwenyo okoze kinene obbuwa bw'oyagala okwogereza gye bimalidde nga munnangire bakuyisizza bubi n'omaliriza nga nawe okaayana nnyo ng'oyombera sente z'otadde mu muwala gw'oyagala okwogereza naye muganda wo wali omutaddemu kaki nga kyonoonya kunoonya kuyunga luganda luno luleme kutuka Allah tolaba jana jalwo yali aboogerako Allah yaboogerako abakodo alladhina yabkhaluna nnas alladhina yabkhaluna abo abakodo wala wayamuruna nnasa bilibukhuli ate ne balagira n'abantu nabo bakodo wali oli amala okuba omukodo ate n'ayamba ne ku munne amutegeeza naye akodo wali kati banaye tetuba bakodo eri baŋŋanda zaffe bannange tubeere bantu abagabi tuteekewo embeera y'obulabu maama ofunayo olunaku mu nnaku muwaakalabo kitaawo muwaakalabo jjajjawo mutonere sengawo mutonere mukuluwo mutoowo batonere ekinaava mu ekyo bonna ekika bagenda kumaliriza boogera ku ggwe ekyo kiyita kitono baraka zogenda okufuna oziyita zakuzannya nga buli omu ayogera ku ekyo mutabani wa gundi bagenda omugamba mutabani wa gundi nga nesengawo omulala akwogerako ekyo ogamba sura waye omwana oyo muve nako banne omwana wampisa banne omwana mugabi nalindi awo nandeetera kano gwani akwogerako mu kika kyamu banne tunyweze tuteekewo embeera ezigenda okukuuma oluganda ensonga ey'okuna bigenda tuyambako okunyweza oluganda luno obutakutuka abangi kwe kumanya ab'eŋŋanda zaffe butya bwe bayimiridde istitwaa obusobozi bw'abaganda baffe obumanya kijja kutuyambako okunyweza oluganda olwo tutya okubamanya embeera zaabwe si mu byanfuna byokka wabula ekigambo tukireete nga kiri generale nga kigamba okumanya ab'eŋŋanda zaffe embeera zaabwe buli wamanya muganda we embeera ze kati gwe gaziya mu byenfuna mu byobulamu mu byenneeyisa ez'enjawulo mu byensula n'ebirala kijja tuyamba okuyunga oluganda olwo olutakutukawo lwaki we mumanya baaba wammwe embeera ze mu byenfuna katuba tusookere ku ekyo nga mufuna mpola kijja tuyambako okuba nti mulimu byatagenda kwetabamu na ssente ekyo bwe munaamumanya temugenda muteekako kasigiri na puresha nga ekyogerwa abaaba nedda tetujja bikkiriza baba gundi atukongoola twakakola omukolo gwa mwannyinaffe talina n'ekikumi kye yateekayo muzzukulu we gundi yafumbirwa tewali kye yagira mukulu we yakola bwati ne bwati yalwala sente z'eddwaliro obukadde 10 bwe batusaba teyakwata yadde n'ekikumi muganda wammwe munaamuteekako akasigiri ako oluvannyuma lw'okuba nti temumutegedde mbeera ze mu byenfuna automatically agenda baddukako kale ate nze nakola kinaye kanoonyeeyo baganda bange ekyo olaba ng'ekyomuzannyo olwo luba lukutuse kati atuwuliriza omulungi n'atulaba ku mukutu guno gwe manya embeera za muganda wammwe butya bw'ayimiridde kijja bayambako kitya nti muganda waffe mufuna mpola tuyina bye tugenda omujjamu baba sula oyo mutuula ka meeting mwine mukatudde talabise naye mukusala ssente ne muganda naye baba sula omukubiriza agenda okukubiriza n'okukuba obusimu baba sula tomukubira
lwaki bambi tumumanyi embeera sinungi ey'ebyenfuna yaŋŋambye nako olwo baabawo omulala aleeta ensonga emukwatako kuba mumutegedde yaŋŋambye nako bagenda mmugoba mu nnyumba ndowooza olaba muganda wange atuwuliriza kati embeera bwefaanagana bwetyo otomatikali oyo tugenda kusigala tumulina mu 5 lwaki tumulina mu 5 tutegedde embeera ze mu byenfuna tetugenda kubeera ku ekyo nakikubaganyako debate abantu baleeta ensonga ezenya kati naye bwakolanga emikolo tetwetabaamu otomatikali ekyo oba okutula wabula omukolo gwe mugwetabeemu kuba mwategeera embeera ze naye abantu bwe tutategedde embeera z'abaganda baffe oluganda lutabuse abantu beekutta amataayi abantu bavudde mu mikolo gy'abaganda baabwe abantu bavudde mu mikolo gy'abaana baabwe abantu bavudde mu mikolo gy'abazzukulu baabwe abantu bavudde mu mikolo gy'abantu baabwe lwaki tebabategedde embeera zaabwe bwe tugenda mu byensula lwaki mukaluubiriza baaba wammwe Saafiina gwe mutegedde asula mu kayumba ekituufu nga naye akatanda kano akasookerwako fuuti ozimanyi zinteerewo nga tekajaamu Allahu akbaru kayumba katono ka korido yenyiga muli ate gwe baabawe okutta abaana bo babiri bagaye bagende bawummulire ewuwe tolaba nti baabawo oyo mukaluubiriza mu byensula ate bambi bwana agamba baba abaana sijja basobola ndi wafunda ate ng'oyogera ebigambo kale oba tobaagala ate munaye ate balinayo ssenga awaabo omulala nti obeeganye katubanoonyezeeyo abatali bassenga be oyogera bubi ekyo ky'oyogedde naye kisigala kimunyiiza nga naye bw'olowooza nti onyiiza olw'okuba gambye abaana bano tajja basobola mu byensula kati bane tumanye abantu baffe kkiriza babawo gwomanyi mu byensula ng'ali bulungi n'owemuwa bazzukulu be n'owomuwa abaana be kuba baba nabo baana be tekiina mutawaana naye gwe n'olabira ddala gw'omanyi ng'ebyensula bizibu n'okola otyo kati n'olwekyo bana ensonga nkulu ekirala kwe kumanya embeera ekyembeera kiyingiramu n'okumanya baganda baffe embeera zaabwe mu byobulamu muganda wo omumanya embeera ze mu byobulamu lwaki omukaluubiriza ya ikhwaani mumumanyi muganda wammwe lunnuma gira wano mu kifuba yalwala ekifuba ky'omunda gira bwoti omugongo gwogugwe teguwona Allah yamugerera ayina ebimusumbuwa ebirwadde ebyenjawulo nga bwe mubimanyi lwaki muganda wammwe oyo temumumanya mu mbeera z'obulamu bwe mumumanya temugenda kaayana naye lwaki era munaaba mulina bye mwogera kuyogerako eyo ebyetaaga amaanyi ono baaba wammwega omulimu tagenda gubeeramu lwaki baaba wammwe ayina obulwadde obumusumbuwa obutamusobozesa kuyimirizaawo nsonga eyo mukoze ttiimu yammwe mulina omukolo baaba gundi negundi mugenda kukola ku kugabula bagenyi abako baaba gundi negundi mugenda kukola ku byamazzi gyonna emirimu ogiraba gyetaaga okuba nti omuntu ali erefe baaba gundi negundi mugenda kukola mu ffumbiro baaba gundi mugenda kukola mu byakutuuza bantu byonna obiraba nti ebintu birimu okumuvinga from to and fro kudde eno deno naye baaba wammwe n'abategeeza ensonga bannaye sijja kusobola nga buli kyonna kye bakoonako ye talina waajja ate mmwe ne mutabuka baaba nedda ekimala ku mukolo gwa gundi twagamba obeere mu bafumbi wagaana n'ogwa gundi ne tugira bwe tuti wagaana okukola bwoti baaba eyo si yegenda okuba emmanja y'enkoko ebigambo ne biba bingi muganda wammwe oyo gwe mugamba ebigambo ebyagenda kunyiiga munnange bw'anaanyiiga olwo oluganda alukutula nammwe jjukira mmwe mwasoose okunyiiga okutandika omugamba ebyo kivudde ku ki butamanya baŋŋanda zaffe embeera zaabwe kati nze nkugazirizzaamu muzimu ku mbeera naye bwemumanya baba wammwe embeera y'obulamu bwe tulina bye tulina omumulekera ng'ate ffe tulina omumubeererawo mu byo nga walivuddeyo n'ogamba baaba tuula wali baaba togenda mu mukka juzi wali otabuse wano baaba katukusanze awo wekiba kyakulya kati ebyo abantu banaamanya baganda baabwe embeera zaabwe nga bwe bayimiridde kijja bayambako okukuuma oluganda obutakutuka ensonga yaffe ey'okutaano oba ey'omukaaga
kuzimu ku nsonga ezituyambako okukuuma oluganda luno kuba nti terukutukawo abange kwe kwanguyiriza taajiru qismatu tarika kwe kwanguyiriza okugaba ebintu by'omugenzi. Allah yabajjulula mu muganda wammwe mwannyina mmwe, Allah yabajjulula mu muganda wammwe, Allah jjajja mmwe yamutwala, senga mmwe, mutabani wo, muwala wo n'ebirala. Okwanguyiriza tugabe emaali ya muganda waffe ono bannange kituyambako oluganda luno obutakutukawo olutya. Kuba buli lwe twanguyiriza ogigaba biidhinillah tuba tuwonye bannaffe be tuyita abagezi b'ekika. Tugenze okugirabo ti sente ezibadde ku akawunti ez'omugenzi baabaffe sengaffe ng'omugezi w'ekika aziggyeko. Allah buli omugezi w'ekika lwajjako sente ezo automatically kituzza mu kutula luganda. Naye buli lwe twanguyiriza okugaba emaali y'omugenzi ono bannange kituyambako. Kituyambako kitya? Abantu bano baba bakyali bumu mu mbeera y'okuba nti amaziika gano gaba gakyabali ku bwongo. Bwe nolowooza muganda wange amaziika kitwala bbanga ky'abantu nga beerabidde omugenzi. Kati ebintu bino tubigabire mu kaseera ng'abantu bakyalimu empisa, nga bakyalimu okwebulirira ne baaba waabwe. Ng'era oli bw'omulabira ddala omulaba akyalimu okuyongobera. Allah tumwebaza, alhamdulillah baaba waffe amuwangazizza ebbanga eryo. Allah naye tusaba Allah amusaasire, Allah amusonyiwe. Ng'ebigambo ebyo bya Allah amusonyiwe, Allah amusaasire nga bikyabali ku mumwa. Ekyo nno bwe tunaakola bwe tutyo kijja tuyambako biidhinillah okuyunga oluganda lwaffe. Manyi kijja tuyambako dukuuma okuba nti terukutuka. Naye bwe tuluddewo okugaba ebintu by'omugenzi embeera etabuse, abantu ne bavaayo ne bannyonnyola ne beegabira. Oli n'akuŋŋwanya emmotoka ya muganda we n'agitwala ng'ekigimutwazizza ansa agirina. Nze njijanjabi temuŋŋamba baaba nze mujjanjabye, nze mubaddeko ebbanga lyonna ne bizinesi zange zaddirira ndi kubaaba mujjanjaba. Oli ne yeegabira emmotoka. Ekyo nno kyabaakoze ab'ebitiibwa kikyamu. Abaagabye emaali olugabo olutali lwa shariya kirabi, naye ng'ensonga ze zaawaggwa bw'osirikirira oyinza zirabanga entuufu. Lwaki? Kati ekyo kyokka kyakoze nti bwe tuluddewo okugaba emaali ye agenza okulaba nga ye keyeggyeko by'asobola nga ansaze azirina. Kati n'olwekyo bwe bukulu bw'okuyunga oluganda gwajjanjabye muganda wo ne ansayo gy'owadde ng'ogiwa eri ab'ekika kyo ab'eŋŋanda zo, kikole kuba Allah yakiragira. Tokikola lwakuba otagetinga okugabana ku by'omugenzi oyo kubanga omubeereddewo nnyo. Mubeererewo kuba Allah alagidde okuyunga oluganda nga mwe muli ebyo eby'okubeererawo muganda wo. Kyovula nti abantu ensobi eyo bagikola. Lwaki bagikola? Bagayaliridde okuyunga oluganda olw'omusaayi olw'ekika. Kyovula bw'oli ajjanjaba gwajjanjabye n'afa ye ne yeegabira ebintu nga ansa ye gy'awa nti yabaddewo nga bali bo bali ku byabwe abalala. Naye singa akikoze nti Allah yalagira okuyunga oluganda kanjijanjabe baaba kuba Allah yakiragira, Allah mpe empeera nga yejjana, tewandibaddewo kusitula bintu bya mugenzi nga tebigabiddwa. Kati okwanguyiriza taajiru eno, okwanguyiriza okugaba ebisigalira by'omugenzi abange kikulu, kituyambako. Ensonga ey'omusanvu ku bigendo tuyambako okunyweza oluganda luno obutataaguuka, nga byo bituyamba tulukuume nga bwe twalaba ebireeta oddukutula. Abange si kirala, ensonga endala egenda otuyambako bannange obukwatampola, arrahma okusaasira n'obukwatampola eri ab'eŋŋanda zaffe. Ebyo tubigasse wamu, obukwatampola n'okusaasira ab'eŋŋanda zaffe kigenda tuyambako okunyweza n'okuyunga oluganda lw'abantu abo. Gwe kisaaki ky'olina eri ab'eŋŋanda zo? Tolaba mu bigambo ebireetera omuntu okubeera nga shayatwini zimutya. Mu bigambo ebyo 10 abalabe ba shayatwini 15 shaitani yarankingamu omuntu
agamba nti mu'minun omukkiriza rahimu liqaribi ng'alina omutima omusaasizi. Gw'oyimiridde otya obusaasizibwa eri ab'eŋŋanda zo? Kati okusaasira ab'eŋŋanda zaffe n'okubakwata empola kituleetera okusigala oluganda luno nga lukuumiddwa. Naye ggwe baabawo n'atuukibwako ensonga nga toyina kusaasira kwonna gy'ali, era n'otuuka n'okubanga olangirira lujjudde. Nze bye nasooka okuvaako bye by'okusaasira. Nze temumbuulira, nze sikyagala era olusaasasa kati gwe kyoyita ekisa. Baabawo yakunyiizizza okumusonyiwa n'okumusaasira kigenda kulekawo oluganda nga lugenda mu maaso lutya. Ajja kusirikira bye yeebuuza nti baaba nga bwe nkumanyi nakoze kino naye neewuunyiza. Baaba n'atamba okukolera bwekwatambula bwe twogedde. Baaba n'atankola bw'ati. Ekyo kyokka kikwongera okuleeta eri baabawo oba otuyambyeko okunywezaawo oluganda olw'ekika biidhinillahi taala. Kkiriza ekisembayo kiyinza okuba eky'omwenda bituyambako okunywezaawo oluganda luno luleme kukutuka. Mwana wattu ekyo nno si kirala kyekiriwa aziyaratu billahi taala oba aziyaratu fillah, omuntu okulambula ku b'eŋŋanda ze ng'abalambula ku lwa Allah. Tokyerabira alladhi amarana an yusalawo, nja kuzzaawo nnyo eyatulagira okuyunga oluganda olwo yenna alambula baganda be ng'abalambula ku lwa Allah. Ekyo kituyambako okukuuma oluganda. Naye omaze ebbanga ki nga tolambula baganda bo? Gwe siriikiriramu, era bw'oba obinyumiza eyo banno ng'obanyumiza era obategeeza nga banne simanyi ntutte nno ebbanga wakati emyaka weebuuza myebuuze gy'omaze nga tolambula baŋŋanda zo. Gwe kati awolaba oluganda waawe lugenda okukuumirwa. Banne tulambula ab'eŋŋanda zaffe tuba twagala okukuuma oluganda obutakutuka. Funayo olunaku munna kulambula ku baabawo Badiru, ofuneyo olunaku lulala oba mwezi mulala olambule ku baabawo Sura, ofuneyo olunaku mu nnaku endala olambule ku jjajjawo Mustafa, ofuneyo olunaku mu nnaku olambule ku maama we Maimuna. Mu mbeera efaanagana bw'etyo abantu abo ab'eŋŋanda zo boona obalambula automatically ogenda kusigala olina ky'obatadde mu mutima. Omwana nno oyo ozayirwa alambula, omwana oyo Musa, omwana Musa alambula. Bano basenga abo bajjajjaabo bakitaabo bakuŋŋaanye gye bakuŋŋaanye boogera ku ggwe omuzzukulu, boogera ku ggwe mutabani waabwe. Ogenda okulaba n'oli ateekayo omukono gwe agawaayi, nange nno yajjako nange wange wiiki ewedde. Ogenda okulya ne ssengaye mu kasondo ali naye agamba omwana wa Sula oyo nange wange yaliyo omwezi ogwokutaano. Okulambula okwo okulaba automatically abo oba omaze obbanyweza. Ne banne tetulambula, tulambudde nnyo ab'emikwano ate nga n'obeetondera tubeetondera. Wallahi mukwano gwange Sula nsonyiwa. Sula oba twakoma okulabagana ddi, ndowooza gwali mwezi gwa Mukuna. Kale wulira weetondera Sula naye nga tosobola kwetondera muganda wo. Ebbanga ly'omaze nga tomulambula naawe era okitegedde komaze ebbanga eddene nga tomulambula automatically kikutuddewo oluganda. Kyekigenda odduzza oluganda okulambuligana nga tulambuligana fillahi taala.
tulaba jalla jalaalu agamba wajabat mahabbati hadithi al-Qudus jalla jalaalu ngayogera wajabat mahabbati omukwano gwange abangi gukakase kwoyo aliwa oyalambuligana ngalambuligana fillahi ta'ala ngalambuligana munene nga mulambula kulwa Allah jalla jalaalu gwani gwolambula ng'omulambula kulwa Allah kituufu ab'emikwano balambudde kulwa Allah ab'enganda zo kyekikuganya okubalambula ng'ate kigenda tuyambako okuuma oluganda olwo bwetataataagana kigenda tuyambako okuuma oluganda olwo nga luli wamu kati abatuwuliriza abalungi biidhinillah tubeere abasaale abavaayo okunyweza oluganda nga tulunyweza n'ebyo ebimu ku byembawadde n'abawalimu bye banaaba bongeddeko tugamba falhamdulillah ekyo kinaaba kirungi banayo oluganda ya ikhwani lambula ku muganda wo jajjawo mulambule sengawo mulambule ekinaava mu kulambuligana abange kigenda kunyweza era bangi muli eyo musirise nga mutulaba ku mukutu guno ebyonoonya oluganda lwammwe okulambuligana kuleesa obuzibu kati yenna anaavayo n'alambula ku b'eŋŋanda ajja kuba tukoledde kya bbeeyi ate nga kya muwendo abatuwuliriza abalungi nga nfundikira ebigambo byange mbeebaza okubeera naffe abali ku mukutu guno ab'enjawulo mubeerako kuno tetwetaaga nnyo okugamba nti tubatumira naye mwenna abali ku mukutu guno njogedde erinnya soogedde tubeebaza okubeera nti mufuddeyo ne mutwala obuvunaanyizibwa obubavunaanwa nga kwe kweyigiriza eddiini ng'era yenna anaayagala obulungi muno mu nsi Allah ayina kumwagaza ddiini kumuwa kuguka na kukenkuka mu ddiini anaabifuna atya ebyo nga mmwe gye mutudde mu midaala gyammwe maduuka gammwe mu bizimbe byammwe gye muli ne mubeera ku mukutu guno olwo nno mugenda kufuna eddiini kale n'olwekyo omusomo gwaffe ogukwatagana ku kuyunga oluganda tugukomezaawo byonna by'owuliddeko si bujulizi bulaga nti biweddeyo omuwalimu yenna anaabako kyayongerako ng'akisomesereza ku mukutu guno oba emikutu egy'enjawulo tukyanirira era nga tumusabira Allah jalla jalaalu amutukuumire kubanga atuyigiriza era mukkirize abawalimu mbatumirako mwenna abavuddeyo ku mikutu egy'enjawulo okuli ne guno omukutu omulungi ogwa shukurani ogukutta akati ensangi zino ne musomesa abaddu ba Allah jalla jalaalu ne mubasomesa eddiini yaabwe ne bategeera butwe balina okukola eddiini nga yenna anaalekayo okukola eddiini oluvannyuma lw'okuba nti ategedde butwe balina okukola eddiini abange emitawaana n'emirerembe ginaaba gizze gyali era nfundikiranga era neebaza bonna baganda baffe abatwala obuvunaanyizibwa okunoonya abawalimu omulinze ne bawalimu bannange bempa ekitiibwa ne batunoonya mu bifo eby'enjawulo gye batunoonya tusaba Allah omulimu guno abatuweera empeera nga ya ku nsi kuno ebirungi ebiri mu mulimo guno batandika obbirabira ku nsi kuno ate oluvannyuma lw'ogiva kusaba Allah era batusasulire biyitirivu bano omulimu bakola gwa bbeeyi oba olyawo ffe tetwandisobodde baada Allahi subhanahu wa ta'ala oluvannyuma lwa Allah tetwandisobodde ffe ne bano baganda baffe nabo nga tebazze gye tuli kubeera nti bino ebigambo bibatuukako naye bwe kiba nti beewaddeyo ne bajja awo nno banaye bwe tubasabira nga tetutumibwa butumibwa banaye wonna woolaba nga akola ekirungi yamba kwakola ekirungi ayimirizeewo ekirungi bannaffe bano yenna asobola obusimu bwabwe bubeerako oteekayo kyotaddeyo nno gye bayita okukola eddiini gwe kennyini otwala obudde n'olaba abawalimu ab'enjawulo nga basomesa n'obasomako era twala obuvunaanyizibwa wa amwalikum okwate ne mu nsimbi zo bw'obanga weeziri oyambe ku baganda baffe bano banguyirwe entambula oyambe ku baganda baffe bano ebyuma bye bakozesa bibeerenga obudde bwonna biba biramu kuba bwe biba ebiramu nkakasa ebifaananyi bibatuukako nga birabika bulungi nkakasa nga bwondaba ku mukutu guno ekifaananyi nkakasa tekikulabikidde bubi lwaki tekirabise bubi ebyuma kitegeeza biba biramu kati ebyuma bino bikuuma nga biramu abange byetaaga saaviisi nga nawe bw'oyina eyo by'okola n'obitereeza n'obiteekamu ensimbi bibeere biramu
ne baganda baffe tubayambeko biidhinillah ebyuma bye bakozesa bibe biramu era tusaba bonna abaneetaba mu nkola eyo ey'okuyambako bannaffe n'abazze bakikola weemuli tukakasa weemuli tusaba Allah abasitule madaala nammwe abakitegedde olwairo nti kyetaagisa bano tebali automatic nti tubalumba mu maofiisi gaabwe nammwe abanayingira mulimo guno okuyamba ku bannaffe nammwe tusaba Jalla Jalaalu abasitule madaala butuufu musaana kusitulwa mu madaala kuba omulimu mba mukola gwa bbeeyi ate nga mukola ngayogera ku nsimbi z'okumanya nga zikola omulimu gwa ttendo era weetaaga Allah kusitula amadaala yagamba nti alimaalu fi zamanina haadha silahu lmuminu yagamba ensimbi ku kyasa kyaffe kino kyakulwanyisa kyamukkiriza kati olwera omuganda waffe akasimbi we kabaawo ekyokulwanyisa kyekiriwa ye kujja wano ffe tusomese umma kati olwo ekyokulwanyisa kye bwatyo bwasobodde kasita akasimbi kabaawo ng'akwata akasimbi ako nga gyatutuukako gye tuli nga tugamba alwanye eddiini eyimirirewo alwanya atya avudde gy'avudde gwe gy'atajja nnyo okutegeeza gy'asula oba gy'awangaalira mu by'emirimu gye atwale obuvunaanyizibwa ajja atutuukeko wano ffe naffe tubeeko bye tutuusa gye muli kati n'olwekyo mwe mumuteekamu akasimbi eyo silahu lmuminu ekyo kiba kyakulwanyisa kyamukkiriza fundikira ebigambo byange abalungi byonna bye muwulidde nga nsomese okuva omusomo gwaffe guno yetwagutandika ogw'okuyunga oluganda byonna bye muwulidde nga biri ku buluŋŋamu omuli ayati ez'enjawulo omuli ahadithi ez'enjawulo omuli ebigambo by'abamanyi ab'enjawulo ebyo nno mbagamba alihuda minallahi taala oba alihidaya minallahi taala oba nno buba buluŋŋamu okuva eri ow'ekitiibwa Allah na byonna bye muwulidde nga mwana wattu nsobi ziba zikoleddwa nze faminni ziba zivuddemu nze Abdul Karim wa mina shaitani oba oliawo nakuseerera okuva eri shaitani byonna by'owulidde nga bikuvoola n'okukkakkanya mu musomo gwe tusomye nkugamba tusonyiwagane biidhinillah kuba bigambo bye tukozesa nga tunnyonnyola si kulumba na kuvoola kuba ekitiibwa kye yakutonda ye yakikuwa wa kitiibwa Allah Jalla Jalaalu kati n'olwekyo ab'ebitiibwa ensobi yonna ebeewuliddwamu ennamba yange ebeerawo ekwanguyidde oba ya muganda wange ow'omukutu guno nkugamba omutuukirira okutereeza bulijjo teba ansa ndala yonna ensobi yonna weebadde okutereeza teba ansa ndala kale n'olwekyo otuusa ne tutereeza era mukkirize ndeke nga mbanjulidde tugamba tukyali ku aya emu bweti tujja tutematema Allah nga bwe yagirirangisa okiraba nti bw'ova ku bano odda ku bano bwe twava ku bazadde bali mu aya eyo bayisa omulungi Allah n'atuzza ku b'eŋŋanda kkiriza biidhinillahi taala omulundi ogujja oba omulundi oguddako biidhinillah waliwo awo abaddako abo tugenda baleka biidhinillah olw'ebigambo byabwe si bingi nnyo ba miskiini tuyinawo bamulekwa naye mukkirize tugende eri abantu we basinga okugayaalirira ennyo ng'era paati eri mu aya eyo si walala wonna insha Allah tugenda kutunuulira omulirwano insha Allah wajari lijunubi tugenda kutunuulira omulirwano guno insha Allahu taala mukkiriza ab'ebitiibwa omusomo gwaffe omulundi oguddako gugenda kutambulira ku mulirwano tulabe omulirwano guno Allah yatulagira okuyisa obulungi balirwana abaffe tugugaziye nagwo nga tugugenda mpola aya tugirabe ezikwata ku mulirwano guyisa obulungi n'okulongoosa gye bali balirwana abaffe ahadithi ez'enjawulo tuzirabe insha Allah gwe musomo gwaffe gugenda okuddako naye teweerabira tukyali ku aya emu tugitematema nga Allah bwe yagenda ddiŋŋanya bano tubayise bulungi tudde ku bano kati insha Allah akalulu katusudde ku paati ya mulirwano ng'omusomo gwaffe gujja gamba al ihsanu ila rijali okuyisa obulungi balirwana abaffe gwe musomo gwaffe insha Allah gwe tugenda okuddako era nagwo tugutambula ebbanga lyanaaba tusiimidde eyatutonda wa kitiibwa Allah kale n'olw'ebigambo ebyo fasalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
غرباء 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 وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون بما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم